Wetuogelela nga masomera ga singo bunji mugwanga gamazo kuzabane waka oluvanyuma lw'okumaliriza osoma lwabwe olwatamu eyokusatu. Wabula waliwo okutyo kw'amaanyi eri bannannyini masomero wamu n'abagakulira olw'abazadde okusuulirira obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana baabwe nga kati babalekera bakozi b'ewaka. Embeera eno yewaliriza akulira essomero lya Angels of Hope Education Center ekisubi Kabuye Fred Kalungi okukubiriza abazadde bonna mu ggwanga okuseriisa ejjoji ku baana baabwe wamu n'okubakuuma basobole okubataasa n'emize emibi okuli okwettanira okufuuwa ebiragalalagala. Abaana baffe mubakuume, mubataasa emize gy'ebiragalalagala kubanga ebiragalalagala bitandika mpolampola, oli abitandikiriza mpolampola mu buto olya bwe mulabye naye n'akomekkereza ng'afuusa ekyobulabe ekyoli twamuzaala ery'ekikulu n'erina eggwanga. Mu kino Fred Kabuye agamba nti abazadde mu luwummula luno bandibadde basaale ennyo okusizaawo abaana baabwe enteekateeka ez'enjawulo ezibagasa mu bulamu bwabwe gamba ng'okubatwala okwenyigira mu kusoma emisomo emimpimpi omuli n'ebyo egy'omu mutwe. Mutwale obaliko okubajja abali tewe abajja kubuke afuuke kafulu mu kubajja omwana agende ayige ebintu eby'emikono aleko kyayizenga akinywereza ki nga kubanga okusomesa omwana si kwejalabya ate okusomesa omwana tekukolebwa butiitiizi. Bino Kabuye abyogeredde ku ssomero lye lino erya Angels of Hope Education Center. Abayizi okuva mu ssomero lino bwe babadde boolesa ebitone eby'enjawulo omubadde okuyimba n'okuzina. Abayizi mu ssomero lino era bayimbye n'ennyimba enjiiye omubadde n'ezo ezitambulira ku miramu egy'enjawulo egy'omu nsi eno ekikyamudde abazadde. Abayizi bano era bazinye n'amazina ag'enjawulo okubadde ag'ekinnansi wamu n'amalala mangi. Bw'atyo ssenkulu w'essomero lino Kabuye yeebazizza abazadde bonna abafuddeyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ne bafaayo okuweerera abaana baabwe bw'atyo era n'abategeeza ng'essomero lye lino bwe litambulira ku mulamwa ogw'okutuusa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo eri abayizi b'eggwanga. Saalongo Kiguli Peter Kitooke ng'ono akola mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno atendereza essomero lino okutambulira ku mulamwa gwa ministry y'ebyenjigiriza kwetambulira okuli okusitula ebitone by'abayizi bw'atyo n'ajjukiza abazadde olw'obutatunuulira bizimbe byokka nga basalawo okutwala abaana baabwe mu masomero. Tuluse ebizimbe bino bitulima naye omunaulema tetulimbye omuzadde ba gw'osobola ekyamazima omwana mu ntambula naye ajja kutuuka ekyera kyendagaze nnyo kyekintu kya talenti. Nze nasomera ku talenti myaka gyange egisinga. Omukolo gw'essomero lino ogw'okwolesa ebitone by'abayizi gubadde gutambulira ku mulamwa ogw'okusonda ensimbi okusobola okumaliriza essomero lino era abantu ab'enjawulo bawaddeyo ebintu eby'enjawulo okubadde ensawo za seminti wamu n'ensimbi enkalu. Mu kino Saalongo Kitooke Kiguli wasabidde abazadde bonna ku ssomero lino okulaba nga bawagira omulimu guno abaana baabwe basobole okusomera mu environment ennungi. Oluvannyuma wabaddewo omukolo gw'okutikkira abayizi ba top class wakati mu ssanyu era nga bano babasabidde emikisa egibatwala mu kibiina ekisooka omwaka ogujja. N'abayizi abanywedde mu bannaabwe akendo mu kusoma obulungi mu bibiina wamu n'okubeera abayonjo nabo bwe batyo baweereddwa ebirabo eby'enjawulo.